Bemanyi ba malala. Yazuura bino mu myaka mu bisanja bisatu. Yazuura bino nti awo kutewafu. Ate wajja wano mulanga abatasaaga zino channel zolaba ez'aba doctor n'abamu abalangirako obulango batya. Yes, abatulaba ku Kaye Wisdom Official YouTube channel, abatulaba ku Flashlight UG, abatulaba ku Point Media, mbagala nnyo ezo nano channel njagala abawagizi bange bambi. Gendayo, subscribe, onyige n'akadde. Nabagamba every weekend tuba mu baana ba ghetto ne bangamba nyabo sikusemberere nnyo, waliwo omukulu eyaŋŋamba Wisdom ogenda n'osemberera nnyo Fatia, naye omukulu eyaŋŋamba bannange wakwogerera nnyo naye bannange kaakati mbaniriza nnyo kakati mbaniriza nnyo. Twabagamba nti zino tubeera na Sex and Talk. Mbaniriza mwenna abakyali bange mwe abali ku Flashlight UG. Omanyi dokita agenda neyeekuza ebintu waleeta mukulu wange Jakana. Jakana alina tuyigiriza ebya Buganda, bamala tuyigiriza ensonga za Buganda, then ate kati Fatia Badamali Fuula the Virgin Mary gwe tuyina n'abalala balina ate otuyigiriza ebintu ebikwata nyina omwana mwana mbeera wa ghetto. So mbaniriza nnyo first program ya Sex and Talk Flashlight UG. No problem, we love you so much. Abali Kaye Wisdom Official tambuza link eno nabagamba kutefa information kutuuka ku bantu. We don't strike nobody, we don't strike people, we want information kutuuka ku bantu. Leero oyambadde hano. Njagala okwebaza abantu mwenna abatuwagidde era kyogere enkola abantu banyumirwa Sex and Talk anti kakati okay sex and ekyo nja kigamba dokita. Omanyi mbadde manyi ogenda kukoma wano nti abantu banyumirwa sex, oyo dokita naye ogamba abantu banyumirwa Sex and Talk, no problem. Naye njagala okwebaza Ham Enterprise kubanga ebaggalawo Facebook e Uganda. Hamu bagenda ne bakola tujja kuba tukibannyonnyola nga tuleesa akantu bakola ekintu Ham slide ekola nga Facebook. Bw'ogendayo n'ogidownloadinga mu browser, okozesa browser yo n'odownloadinga app ya Ham. Nja kuba nga ngibalaga gye tugenda nga mwattu ogenda ng'odownloadinga Ham slide bw'ogenda ekikola nga Facebook. Otegedde ekyanyumidde ate osobola n'okugenda mu app store, app store yo yennyini eri mu ssimu yo n'oteekamu Ham's e-commerce e-what nga osobola okushoppinga ebintu byonna. Omanye ebintu bikyali bipya, ng'osobola okugula ekintu kyonna kyonna mu maduuka lyonna bw'ogenda buli kizimbe kyonna kiriku eyo. Naye kisinga obukulu tujja kubanga lwakuba tutandise leero tujja kubanga tubaleetera obuntu bwa ddakiika emu oba sekendi asatu ng'olaba ku ssimu yo ogenda ku app yeewe ng'oteekamu buteesi Ham's e something. Omwana ayo yakagatto, baby ayo yakagatto, kati osobola okuba n'oba naani nayo yakagatto ng'ogenda ku Ham's e something omwana akafuna, no problem. So yes, bannange mbaagala nnyo. Bulijjo mbagamba nti enamba yange oba oyagala okwogerako ne Kaye Wisdom kutuusize ku baana ba ghetto bafati oba ani yenna okuba 0701 49 40 39 0 7 0 49 439. Bw'okubira Wisdom eri ku WhatsApp ogamba taako video nkakase oba ku Wisdom nga nkola ki nnumirwamu ne maama waffe Margaret Kyakuwa yasooka otugulya akawunga mu lockdown ali e Texas. Bambi yafiiriddwa omwana wa myaka 17 muto waffe. Mukama amugumye. Mami Margaret Kyakuwa we Texas, Mukama akugumye nnyo nnyo ddala. Ntumirako omugagga Ronnie makanika e Boston, nagamba na Uganda genda ewa Ronnie e Boston akwate emmotoka yagiteekemu buli kimu kyonna ky'owulira. Otegedde waliwo n'omugagga Juliet Zawedde e Boston. Maama Juliet Zawedde Boston yeno ghetto parliament tuzemu Sex and Talk. Tukutumirako nnyo. Nalabye Chiko ne Margaret and Chiko nga bali awo bwe bagenda mu supermarket. Maama ne bana abaana ba ghetto osobola okuŋŋa Wisdom osooka okwate prime katero byenkya bikoze bite byonna batwala awo nsindikire bill wallahi nja bikola. Buli ali awo gamba mami oyo mugagga Juliet Zawedde nti abaana ba ghetto bakutumidde. So tuze mu sex and talk. Waliwo something toyagala? Naye nga gwe kyolina okumanya nti ssaawa yonna tugenda kuba nga tuleeta ebintu bya hams up bitya, ng'osobola okuddira essimu yo naawe n'otegeera ddala nti waliwo Munnayuganda asobola okuddira ekintu n'agula Facebook gye bayita Hams Light, nga woge kuli abantu nga tosobola kumisinga Facebook eri gye bajja. Actually obeera ku Hams Light tewetaaga na VPN gikozesa, kyenjagadde you don't need VPN gikozesa. Okay, so jantugende. Ate ani ankubira? Oh, okay. Bannange munsaasira nti kaakati ebintu twafuna mingi. No problem, nasaze gundi. Kati katugende mbuuze ku baana bano ne beautiful party ya ddakiika emu, nze ntuule emabbali njige omanyi kati ntwadde bannaye nderaako tomenye angi kumenya akatebe mutuule nve na wano. Hallelujah. Bwe mulaba kagenda kugwa kateero onoobaka bano abaana Virgin Mary. Ono ye Virgin Mary ani Hood. Tunuulirako Virgin Mary yono, yono Virgin Mary luli waliwo gundi oyo ani ali mu UK yono Virgin Mary gwali ombuuza. Omwana oyo buli kyayambala kimunyumira. Buli kyayambala. Baby, how are you? How are you? Oyogera luzungu ate? No, luzungu ndumanyi. Ayi katonda. Damura? Yes, please. Waliwo yagamba nti Wisdom omwana oyo yenkana ati. Bannange ebyaddala Katonda nga ndaba ono omwana musinga obukulu emirundi ng'ebiri. Omwana muto, Ani abuuza emyaka yagala okunzita? Anti era namugamba obuuza myaka kutula ky'oŋŋamba. Abaana bano abaana bano bannyinaze. Tubakuumidde mu ghetto nga bali okay. Tamufayo nze ngenda kuyimuka mubeere okay. Ono efuula tusinga okutegeera wano. Ono Damali waleeta olugezigezi tukubira fuula nga mukuba emiggo. Omunyoma by'okwasama bakusiba mayisa. Fuula ono asobola okulima, asobola okukola na biki ebirala. Naye mubawe ku ssente. Omanyi gye tujja tujja kutandika okukola live. Fuula abaana bano ng'obaleeta live ezo. Prime Katete mufaayo mujja kugamba ewaka bamaama babawe live tutukola nga ssaawa 2 nga ku Sunday eno tuulaawo ssaawa 2. Ng'oli ababuuza ekibuuzo gwe muddamu naye bansumbuwa lwakuba nkyabatya. Sooka obuuze ku batulaba kati. Musiibe muki eyo? Toyogera ate nga embeerera naye bannange. Bannange nanti nange era nkyali. Naye bannange kakati ngenda balekera abaana bano today naye next time nja kutula bulungi nja kantula wali ndaba abaana bano katuddize class monitor. Abaana basooke bamwenyezeemu ku balabi baffe balabe nti balina obunnyama tama bali enkoko naye bali awo bonna. Naye bannaye ghetto evaamu abaana Peter obalaba mugenda ne mudda eri gye mwesiriwaliza olaba abaana naate balubuto tebaveeyo ne batugira bakazi. Ate kamera we neetunulako mu balenzi kati laba oli alinga yazaalibwa ekkololo, oli alinga akulidde emuyenga ayambadde na white naye ng'atudde ku jjinja lya ttaka white yakagigula mwoyo wiiki emu nga ya cream obadde ki mbafiiridde ayanjula muteese ebintu kanzireko nange wano. Kale ndowooza Wisdom Kaye mumuwulidde bw'atyo bw'abeera naffe agira bugizi nadda ebbali n'agamba kayekkaanya abaana ba ghetto ki kye bavaamu ki kye boogera eri eggwanga. Ate nze kimakinga happy n'abagamba buli lwe mbeera nga mpulira omwana ng'avaamu ekigambo ekigasa eggwanga naye ng'avudde mu ghetto. I feel so proud of them. Yes, munzikirize mbabaleetere batweyanjule ate nkomawo n'omulama gwe tugenda obbagamba. Don't forget tuli ku Sex and Talk Show nonjolo Parliament. Okay, tandikirewa. Crime sooka obuuze ku bantu. Bannange mwenna abali abatulaba amanya enze Crime Katero eke Kabaka Uzinege chairman w'emmanga nkuba ennyanfidde nabagamba omukyala yenna ali awo ng'ayagala kuzaala ku baana abaliko noonya okitegeera naggwako bw'olabanga ani chairman we waggulu owe waggulu tannajja era naye nzire nina omulonda ow'emmanga. Kale okitegeera mukulu Salim buuza ku bantu oli mu Sex and Talk. Nze bampita small size but big problem. Singako kulwasa. Siri munene naye nakola wansi awo. Omaye asajja we mtemogane mtu disappointing omuntu agenda okutanga we notunulanga. Waliwo abagaana. Nze nga njagala oyo ajjangezeeko alabe agamba muli muntu najjangezeeko alabe. Yes, tamalibuza ku bantu mukwano. Mugamba mutya abatulaba mwebale nnyo okutulaba mwebale kulikinga kusubscribinga n'okukoona kadaawo tweyanze nnyo tweyanzenge buli omu asinzira gy'osinzidde n'otulaba amanya namutebidde amalisheri mwebale kweteekamu ssente owa Agis Saloon mwebale kweteekamu ssente Damali olabika bulungi mwebale kusiima mukwano bannange mwebale kakasa abantu nti naye owaana bakazi nange mpaanaako tubeereyo tukola era nga tubaniriza omwana mulaba okuva ku njala mpaka waggulu. Era byonna bino bintuusibwako Mukwate enjala zange zibadde mu struggle. Yes, buza ku bantu baby. Museveni ayinza okulekera enjala. Nze Ghetto Star, the only virgin girl okuva mu ghetto. Tuleke naawe. Omwana yeekuumye okutuuka wano watuuse nga. Naye walivaayo omuntu n'akwesimbamu mbuto Ekitegeeza omwana oteri yali amugambyeko nti awooma kuba ali virgin. Mama baby ekitanda okukakasa. Abatulaba balungi. Amannya agange nze Flavia. Soko tuwe mu kamera Flavia Tawa akakanya kolina kalungi nnyo abantu balina okulaba. Mwebale tulaba. Nate Tawa yawasa kiki? Nakutwagala. DJ otekewo Flavia searching and single bikyalo. Searching. Olunaku olwaleero njagala ntumireko abantu ab'enjawulo. Nabagamba nze bwe ntandika otumira sigenda kwogera ono obaani kubanga message yonna etuukira waka ye Wisdom buli abatwagala bonna. So ekintu kye nnyinza okugamba nti buli muntu yenna yonna gy'osinze okuba ng'oturaba tukwagala nnyo naffe mwebale kutwagala mwebale kusharinga waka waffe mwebale kutukkiririzaamu baddiya mwebale nnyo mwebale dda mwebale abasobola okutuula awo ne mmala eddakiika 3 nga mulaba mwana wa Ghetto Parliament. We really appreciate guys. Thanks for loving us. Kantwena akasaka era ntumire nabo bonna abeera ku kamera nti Dr. tweyanziza byonna bye mutukolera Wood tweyanza n'omukulu leero aliwo nja mutegeera amanya naye nga byonna bye mutukolera we really appreciate. Bamuyita Peter. Yes, producer Peter naye tumwina olunaku Ghetto Parliament etandise okukulaakulana olaba ejja mukulu Peter mpaka wano. Okirabe. Olaba ne Hamu uno wano naye atwesimbyemu tuteekamu akasi. Okirabe bulijjo mbagamba abayaaye babeereyo batumanyira manyi. Leero yakula obubi wakukiraba. Bangambye ne Haji Kabogoza ali wano. Yes, this is Ghetto Parliament. Naye wano tuli ku Sex and Talk. Ofa twabagamba wagenda n'aba Ghetto Parliament. Ddayo olabe ku Sex and Talk obulamu bukakkane. Kabebe kaba kakusumbuwa ffe solution tuba nazo. Gwe oba oli awo nga weegira musengo fe omwana tujjamu obugambo bumukakkanya ate nga tetumubulira. N'abanoonya tujja baleetera abanoonya bagambe. Ffe tubalina. Kale katandikire ku mulamu ogwo olunaku olwaleero. Olunaku olwaleero twagala tunwe lwaki abaami b'ensangi zino beetanidde nnyo okufumbirwa mu kifo ky'okuwasa. Gwe mulama gwe njagala tutambulireko. Ate oba nammwe temukyayagala kufumbirwa. Tetukyayagala kufumbirwa. Ate mwe mufumbirwa. Katwagala kufumbirwa ku gino emyaka. Ate emyaka giriko ekyo kyova olaba njagala nnyo eddiini y'Obusiraamu. Aji omwana asitaweza emyaka 18 ng'ate amusumbuwasumbuwa okusinga okwonooneka. Amuwaayo n'amanya waalaze nti agenze mu makubo matuufu. Ate ekibaletedde okuba nga babawasa. Abasajja oba abakazi? Abasajja nga mwe mutuwasa nanti. Anti mbeera ki ekuleetedde okuba ng'otuukako extent? Anti endeeterako extent ate kati bwe mba nga bonna bengezaako okuwasa baagaana nenfuna atampasa lwaki mba mpalira? Naye nga tolaba nga ekyo kibeera. Kyogamba crime owagira abantu be bawasa babawasa. Embeera esobola okubabeerera ennungi. Tolaba nti n'ekyo kibeera kigotana n'obuwangwa bwaffe wano eno mu Buganda kubanga tekibangayoko omusajja okufumbirwa omukazi. Bakiwandiika wa? Tebakiwandiika naye bwe buwangwa bwe tukulidde. Abantu b'ennaku zino nno banoonya mirembe. Leka nkubuuze oba owulira otya nga ng'odda ewaka naye ng'omukazi agamba ggwe obupale bwange buba tonabwoza genda oleete omwana eri genda okole otya? Ebyo nze sibikola ate ebyo Mulangira Suna yabikola nze sibikola. Oba olina okubikola. Ani gw'ozesa kali kagondi? Ebyo abikolera ddala. Nze kati olaba nze n'omala ompasa ng'onjozesa obwo obupale. Bonna obusanga mu kaabuyonjo nga nabusuddeyo. Anti nga bakugoba omulimu gwo gukulemye okugoba. Nze era n'omala ompasa nkubuulira abayaye bawasaawasa nga tusobola kukwatagana. Sobola kugaana kumpasa. Naye n'omala ompasa nga weefuula mbu ate ggwe musajja ewaka olw'okuba mbu ate baba tebakuwasizza. Anti nina okusigaza ekitiibwa kyange ng'omukazi musajja. Waliwo kiri nti bakuwasizza. Anti awo mba ngenda kusambira ewuwo. Tosobola sigaza ekitiibwa kya musajja. Anti bw'osamba oba tokyasigazizza mulimu. Tebakulimba. Ogwo nno guba mulimu Nze mba nkusambye olwo. Ogamba otya? Naye oba ontegeera nga nkutegeera, okitegedde oba ontegeera nga nkutegeera. Kati waliwo n'embeera nnyingi ey'okuwasangana. Eriyo mukazi wo ng'abeera awo bakati wali abakyala abatuleka wano n'agenda e Bulaaya nga mubadde mutoba biki n'agenda n'akomawo n'agamba naye mwana nga we yakuleka sibo ng'alaba embeera toyinaamu n'agamba omanyi jja tubeere ffenna tuzimbe tukole biki biki okitegedde nga ye Katonda yamuyiwako gundi n'aterera n'agawe kanzijukire Kateero wange eri down stairs okitegedde n'ajja n'akujja down n'odda ups nga mulina okweyagalamu okitegedde va kuba neeno ababeera wano kati ng'omulangira Ssuuna akwanidde ku kitimba simanyi biki yeegize bamubirize era balina okukasukira obupale bw'asiramuse simanyi akoze biki atazzeeyo mu ddiini ye bomboclat ebyo sibikola okitegedde. Okwewala ebyo byonna kyekyo kyenkugambye bw'obeera ng'omuntu okyalinamu kye tuyita akafansonyi ng'okyamanyi nti obuwanga gye buli lwaki okkiriza okuwasa ate buli weekomenti ng'okola ekintu oba olina okikola okituuse nange kankubuuze okuwasa kibi oba kirungi ku musajja lwaki mwe mwagala obbawasa mwagala obbawasa anti eriyo n'abasajja abaagala obbawasa taliyo yo taba musajja era sobola kera kumakyana kati nze ndi wano eno manyi sente ze nakateekamu nga nkwana sente ze nakateekamu ebbanga lyenkwanidde bwe nfuna azinteekamu mba mpangudde musajja gwe nziza ku sente zange gwe kitwale nti gavumenti kati awanti ky'ogenda okukola ogenda kwambala sikaati kuba teri muntu agenda kuwa kitiibwa nga ggwe omuntu nga weeyita musajja ogamba ekyabasajja obbawasa ndowooza nkiwagiramu kubanga abasajja abamu bakyejo tebasobola kukola kunoonya ssente so waliwo abakazi abalina ssente tebalina basajja babeera nabo. So lwaki abatafunayo omusajja alina amuwasa nga akajiiko nga ne Bayibuli yennyini ekyogerako nti omusajja alirya ku ntuuyo ze yennyini alina okwekolerera nammwe era mu ntuuyo zammwe munazaaliranga naye mukkiriza okuzaala abaana muttaba ogambye otya maama naffe katuwase ku basajja tubajogeko tubafugeko tubafugeko notufukira tetugaana nange asita nkufukamu ate nina obuzibu ogambye bannange leka naffe tufuge ku basajja abasajja batujogajoga dda naye kati bagwako fe abawasa era nze wogira nkugoberawo njagala baaba okusabula ekintu oyinza okukubanga gye wasookera nga baali omukazi nga bamuwasa gye yasookera nga yoda alinamu akasente nga omusajja alinga takola nga alinga Lwasa kati Lwasa akakantu ng'oteeka mwana Lwasa asobola okubala empapula Lwasa asobola okukola ki? Asobola okubala omukyala empapula tasobola kati anti be begamba omukazi akuwasa nga yakutegeddeko smart wire wire okitegedde ng'olina okugenda ogusuula ewa Lodi Waidi oyo mundagirire mukyala omuyambe mutegeeze nti waliyo ebintu ebikola ng'abasajja bye biki ogulamu damdomu okubonaabona osasulira bbiiru osooka omulinde ogulamu damdomu nedda damdomu ate eriwa maama ekintu kale ekintu ekyasebwa mu mukwano naye nga kyakulanga omusajja bakimera n'omukowa okulabirira ate naye agenda ebyetaaga oli musibe talina wekimenyera ebyo byetaaga musibe wetasiza nabingi wetasiza endwadde tagenda kunyiiza oli omusajja wo tanyiiza tayomba tavuma ono yagenze n'agamba mbu abasajja batugamba mbu mu ntuuyo zaffe tunajjanga ekyokulya nammwe mu kuzaala mu bulumi mwe munaazaaliranga naye mukkiriza okuzaala abaana mubasuula mu myala kyogamba Mubawagira Lubigi bombo clad. Nera ne Lubigi ddeke yabagiteekawo okulabirira abaana. Salima abadde ogamba ki? Ono byagamba musima mugafune biki ewe biki bayogerako ebyo sitategeera. Gwe va ku kino ekigonda kikaluba. Nekiri kigonda. Nekiri kigonda. Next time nja kuleetera okirabeko. Edda nnyabo ekintu ekitava mu mazzi kiba tekisobola. Gwe bw'olowooza omanyi kyo bagavaamu. Bakiwa mu girisi. Omanyi kyo bagavaamu. Bannange eddamba litozannyisa muggo gwa Musa. Omuggo gwa Musa naguli muggo gwa muzungu. Kati ndi wano kati mbisa naguli muggo gwa muzungu mukwano tokuzannyisa. Tazannyisa muggo gwa muzungu. Tazannyisa muggo gwa muzungu. Ogamba oli nti nno gwe omuggo gwa gusinga. Iyo omuzungu iyo omuzungu yakola eki. Usooka otuddire tegukola ki? Teguyomba? Bye biboonoonye. Nedda si kutwonoona byatuyambako stress. Omanyi okutuuka okuvuga oluguudo ng'olina kwekulukunya eno bbali ofunemu. Ate bano omaze okugira ekiti kyo ekyo ky'ogamba ebyo ebiti byammwe bisitatiyu byammwe biddame. Ebyo ebyogera ku mukyala nga kyamwonoona osooka kuwa n'amalusu mu ngalo tu. Ng'oseereze. Ng'oseereze. Oli ku muggo gwa Musa. Gw'omuzedde ku muggo. Abakozi obuwoomi nga bakambwe bbo. Oyogedde ki Salim? N'omusanga ku plastic osima plastic ambu nga naye agikomba. Okuddawo ng'omukazi bamwonoona. Ng'embooko okugiteeka wali ku vagina olina sooka kuwandula mu ngalo tu ogende oseereze wali. Gwe bw'olowooza. Olaba abazungu baboonoonye kati nalaba mbu waliwo baleetera tube mbu asiiga ku mbooko n'egaana oggwa sobola bisiigako kuba ndi ku nakyo. Ekitegeera. Tonywa bidagala. Eno bagiyita sex and talk twazze kuyiga ne munansonyi omanyi kati ng'ejje ngenda nemba nga nva eri waliwo ekituuka ne kinsukka nako naye tugenderawo. Mwakola obi okuzaalibwa eri mu Lost City. Era emiggo eyo sijja balimba sigitegeera. Oyo virgin bombo clat owa. Kuba virgin. Oyo omwana oyo emimwa gye ogirabirawo anuna kulukulumba. Namugamba omukuba olugalo n'atamiima amanya ali virgin. Okitegeera. Yayagala okumpa omukisa. Kyoyogerako ku bye bakwongerera mukwano ennaku ennuma. Bandekemukko kubanga nange nkoze nnyo okutuuka wano eno. Mbu alinze agenda muwasa amuggyeko embuzi. Malayika Gabriel. Eddiini yo nnyingi. Kati musooke musirike ndina virgin kusomooza ki kw'ofunye mukwano okwekuuma okuyita naye nengeri essaawa zino okyalemeddeko. Mpozi okunvuma obusiru n'obugwagwa. Kyekyo Olwokubanga tolunayisi bimbo. Banvumye nnyo obusiru n'obugwagwa. Naye ndeeta akapima. Abantu bakuvumye nnyo. Ndeeta akapima. Kagendagira. Lindako. Wali obupima embuzi. Obupima kimeme tukipime. Bagamba mbu omukazi buli watawaza embuzi eddako naye baba si bana ab'omu ghetto. Mpulira tatawumalu. Ogambye otya mukwano? Mpulira tatawumalu naye bambi tatuvumaganya nnyo kubanga nze. Kyayogerako kyatamanyi. Ono ye ono omulaba. Wama ono jeno omulaba ono. Ono omulaba. Ono mafia amanyi n'obudagala. Okitegedde. Amanyi mumufunza simanyi bikyani. Ono yasengawo abano. Gwe waba olina ky'onoonya kyonna. Okitegedde. Jeno ffe bakopolo tubeera eno. Bakopolo babeera eno. Bekwasa okuva na leero. Jeno akuli mu maaso. Okyalina ky'oyagala? Kyokka nekikwewuunyisa tanaweza myaka 18. Aliwo. Jeno. Eby'omu ghetto obimanyi. Yakeera kumayuuka. Lwaki onkuza? Weewolerezeeko. Salimu lwaki onkuza? Wa myaka 12 munno. Kati okuddayo ku mulamwa gwaffe abasajja abano abafumbirwa abakazi nange njagala omusajja gwe ngenda owasa naye nga virgin nga nze. Ogenda mukeberera ku Ogenda kumujja wa. Temuli abasajja bamanyi. Genera ddala mugundi ofukere. Babeera mu bigo. Genera ddala obeere asiruwa. Abakazi bagamba musibanze kwempimira bba wange mbu yayenze bw'abanga tuli mu mukwano kasita amala amazzi amatini kati nga mmala oli ebinyeebwa nga nkomawo gy'oli. Nenisoka nendya ebinyeebwa nga anti oli virgin oyagala musajja nga ali virgin nenzija nga ndya Ekigambo ebinyeebwa. virgin kibayuguumiza. Kyemugamba emirembe gino tewakyaliyo baana bali virgin. Abaana b'omu ghetto bakoma okuba virgin ku myaka Kati nze etaano. mumanyi ndi. Tunuulira ndabayo eno gavumenti ketusudde mu lockdown kaakano katono buli obeera ku mawulire olaba abaana abali embuto abato myaka 16 okitegedde. Nze nange ndi Myaka 16 kati olwo kati mwe musukka emyaka 16. Walabye abaana ba ku mawulire nga bali mbuto. Bano ne loole zikyukirayo bali wano. Omwana mu Obadde kiggwe. akoma okubeera virgin ng'alina emyaka 5. Anti olw'okuba Olaba gw'oyita virgin. Olw'okuba mmwe temuli virgin. Ate nze obwana buno bw'oyita bu virgin nze bwantama ate emyaka gino ogiraba gino. Obwana buno obuto buno bwefula virgin bwantama. Okagwako nga bino bitulira bya seroma bino ebyeta seminti bikyukirayo biti. Okitegedde lwaki mba nfeera obwereere. Ate bwepika kagamba tonsobola kakuze nno okalaba mbu tonsobola biki bugyewaanisa. Tebolaba naye nze nkubuulira okulemererwa nnyo noona. Era wekannema disiti nkubayo panki nga bwe nzigyayo. Mpulira. Mugira mwewana n'obwo obutundu Nze embuzi yange bw'ekyama. yavaako nga Mugira mwekola ki? Beewala n'obwo obutundu bw'ekyama mu virgin. Maama Bo lwaki mukola. ebyabwe bya lukale? Embuzi yange Namwe ebyabe byaki? Ebyabwe bya lukale. Kale naffe ebyekyama babiwala. Nze embuzi yange yagendera mu kumanyigana kyokka nga ye kwali kwewaffe. Nina emyaka 10 nze saamanya mu kyalo gye babatte mu kumanyigana omukazi yankozesanga ekiro. Nagenda yagenda wa myaka 10 kati ng'oddaawo ngamba ndi virgin kugina emyaka. Ama mumbeere n'embuzi zammwe ziraleebeereko. Bwenna kulumulako mbusiri virgin. Ogundi yagenda totegedde. Nanyumirwa kuba nakankana. Yagenda na agitwale ku ttale. Yagenda ku Genoweeyo. Owaye. Yagenda nagwa. Amagezi gempa omukyalo oyo Virgin Girl. Embuzi agitwale ku ttale. Nze kyembadde nkugambe. Wamma weewolerezeko wamma. Lwaki bakumalako emirembe oli virgin? Kyesobola obbagamba kiri ekintu kimu bannange. Bajjawo ekintu kyoga nti n'omuntu taata yeekuuma. Omuntu yeekuuma, omuntu buli omu yeekuuma mu ngeri ye. Waliwo abeekuuma nga beejaajaabya, waliwo naffe abeekuumira ddala. Nze okwekuuma Kati kwemmanyi si bannange, kwekuuma. mwe abasajja abateeku kati gwe Kateero teweekuumye ne Saalimu waako. Okakasiza ku ki? Mwe bagenda tuuka ekiseera babawase nga mwoza n'obupale. Okakasiza ku ki? Mwabatereza buli kimu. Anti tulina gye twawasa ne gye batuwasa. Nakugambye point. Anti tufaanagana. Kati tulina gye tuwasa ne gye batuwasa. Era bisigala bikola kye kimu nga Wamma virgin nze okwekuuma mmanyi kwakawuka gw'okuko kutya. Kwa mbuzi. Abstinence kwentegeeza. Atoko kuba kwekuuma kyogamba olifa bw'otyo obukadde. Sinnabafa, sigenda fa kati bannaye nkyali mwana Omanyi muto. ki omanyi ojja kufa nga tolozezza ku buwoomi bwe. Olaba ne bannabbi tebaali virgin baleka abaana ng'oli oli Anti virgin. virgin ayagala Ate bw'oba- wawandi yabwa virginity. Njagala ombuliyo nabbi eyafanga. Ate bw'aba- Nabbi eyafanga virgin. Anonye ng'omusajja omutayirire kuba omutwe guwooma jjukira otekayo kitundu. Otekayo kitundu ate nze olaba gwe singa era nsaba Mukama Katonda era oliwo ovaako embuzi nze mbe nga ngikuggyako. Ngenda kuteekayo katini. Olaba abantu mweyagaliza. Ngenda makinga sure nti nteekayo katini ofiiringe then nkajjeyo ndyoke ngende osigalawo ng'oboyana nga tewali kibaddewo. Kati obusungu ng'olina bungi omwana ali virgin. Egyo emyaka okubanga yakyesiriwaza muli nebbanga. Oba busiru. Yesiriwaza wesiriwaza. Obwesikwesiriwaza. Mukama agamba mulina okwerya muzaale mwale. Kati gw'ogamba Yakiwandiika mu kitabo. Kati ate baneegira tebannati. Ku mulembe gwa Yesu yasanga gwe bakuba mbwa simanyi abadde akola obwenzi yagamba kale atakola nkubwenzi amukube. Kyali kiva ku ki? Waawe yakiwandiika. Ffe ne tukikooti ng'eno mu ghetto nekintulina kuliibwa nga nakubalya. Ebyawandiikibwa byammwe by'amaanyi. Yakiwandiika ali emmambi ewa Kibirige ku kisenge. We bakiwandiika. Be bano abeera Bajjawo mbanga obubaka Katonda we yabukkisa. Mwe kye mulina omanya tukyabasala enjola. Ebyo bye muliko mbu nno simanyi gwe olina natti tukyakusala enjola. Ngenda leeta omusumaali nkuwagale. Ebyo byoliko mbu nno virgin Bannaye, biki? nze olaba njagala kufuna- Weesootinge. Ngenda okufuna ku mukazi gwe nshevingako. Nkola obimanyi mwana. Naye buli eno oli virgin. Jangu eno nkushevinge. Just engalo zokka simala. Munno muleke ssebo abakyala. Ndowooza olaba wamma Fati obuzibu bw'ensanga. Mpulira mukwano. Bakuddeko bonna ne bakufuula oba ki? Era wawona musajja Omwana oyo omwana oyo engeri gye yeekuumye labayo eno. N'okwekuumira. Ndabayo eno Fatia. Munnange era bye bindeetera okwekuumira ddala Fatia. ne ndaba nga ekintu kino. Fatia. Kigenda Fatia. Oba abasajja b'otambuliramu b'otannabagamba nti at least I can be with this one. Oba ne bakuleetera akatumba nga balemeddwa okukola ebizanyo. Omwana oyo engeri gye yeekuumye kirabika n'okushevinga takyashevinga ayinza okujja kushevingiramu embuzi. Kasita alina kimeme era ebeera. Akuza byoya bye kubuuka. Nze kyenzudde ku neyita virgin. Aye kati tali virgin nga wakusooka kutuga Olwo omulamwa emmanga ne wasama. twagukoddeko. Okitegeera? Nedda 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 tukomewo ku mulamwa tukomewo ku mulamwa tukomewo ku mulamwa. Bali abasajja basalimu basaana kuwasa. Kati gwe Kasalimu nkwetaaga muga w'ekisenzo. Okawase. Ndyoke nkukola katene naawe nnyo. Ate yo Major General bw'ayogera. Wamma nakuwulire nga okumya embuzi yo n'okushevinga toshevinga kuba ojja gisala. Major Moise. Bosi bbiri. Gwe ng'oyagala banyankalakata. Wovaayo Tegamba virgin. katumbaddeyo. Ewa Jeno. Ewaki eno? Balabika bakyalina amawagali mangi. Nze nga weepikira obutundu bw'ekyama nja buuza ku bikukujju. Bulijjo kyenjagala. Fatia. Ensonga egenda okukuwasiza. Ate sisitekayo omutwe ne nkulingiza bulingiza. Fatia, nze sika abakazi balemereddwa balala. Bagamba Nze mbadde nanyiko nkyali wakano. ku nsonga ya virgin. Mbadde nkyali ku nsonga ya virgin. Dadi nakubidde mu byabuwemu leeta tulabe. Oba abitegedde. Aba banaye abatulaba bali eno ono omwana kuba nga tali virgin nga just wakusooka kutuga emmanga ne waasama. Okitegeera. Tali virgin, eh. Walwazi. Walwazi era kati agenda lwawo ng'ali awo naye nja bagamba. Naye Muwoomi alina eddagala wali ku Abani Arcade. Muwoomi oba yakolera ki buli kaseera oba omulala. Muwoomi wa ddala. Obuuza ddala Nabatanzi. Naye nga tuvudde saagala mwerabe tuli ku Sex and Talk era nga wano tetulina muntu yenna gwe tusitopinga tuteekamu kasimbi. Hamzi gyali emabega naye nawe osogamba no. Nze abaana nsobola bateekamu akasimbi kubanga emboozi ye enyuma. Bwetutandika okufa bakulaba n'emboozi everyone abeera feeling wow. This is what they call Sex and Talk. Bambi yenna ali eyo ng'osobola otuteekamu akasimbi ng'osobola tusponsoringa ffe weetuli munnaye ffe twaniriza everybody. Ate twabagamba twajja mu ghetto okyusa bulamu bw'abaana. If you have anything ne lubeera 1000 it can do something on someone's life. Ate kyenjagala ku bantu b'e Bulaaya abo balaba basaponsa mwana akuwa ekintu natagaana mwogerako talinga bano balaneeke akuwa kabenza akafu ate n'akulangira. Naneeke yali yeetaaga kujja akima ebbenza z'essente kuba already sente bakateeka mu benzi gula empya. Tukomewo ku mulamwa lwaki abasajja b'ennaku zino beetanidde nnyo bawasa? Bagadde obufumbo bannaaye muli luno oyo omusajja ekikulu omuntu akuwasa omuntu akuwasa bambi wakwegombera n'akuteekamu sente ze aba akwagadde nnyo kati ebintu bya Fati yakiriwo kiti baagala kwesasuza bye twabakolanga. Ate baagala kwesasuza okulya left overs. Nze sirinda kungoba. Sente z'ogenda okulya gwe atasobola kukola. Kitegeeza nnaje ngenda okukola ki? Ozijja. Sirinda kungoba. Ale kugoba. Era omwavu tasobola kumpasa. Alinamu yalina okukola ki? Ati agenda okungoba. Agenda okungoba nga namukozesa dda n'endagaano ya poloti bambi nga mwe mwali mutukola. Okimanyi Fati? Kati twanyiiga naffe mulina otuwasaako. Okitegedde. Nawe muwulire bwe kiruma ng'olina gw'olabirira. Teriyo omukazi asobola kwebererawo ku lulwe ne bw'aba alina ssente ezenkana zitya zibaako omusajja emere. Tobeerawo ng'okimanyi nti nno Gw'osobola kuba olina kipulasitiika kyo. Abeerako olina kipulasitiika kyo ono asobola okwebererawo kirabye kati mbwazze ku mulamwa. Okitegedde teri asobola kukola ki? Kati ekitegeeza bisatu temuddamu kutonoonera bakazi kuba yinyola manga muddame. Okitegedde ekyo. Wamma mbadde nkyagamba abakazi abatuwasa batulabirira gwe kyolina okumanya oba weebase bebi akatunda kakusanga wali oba kinene ogundi nga opoye okitegedde. Naye bano ati kati olaba abantu abasinga alina okumuwasa aba yawasaako mu basajja aba yawasaako naye abakazi babayisemu n'embeera gye bamuyisizaamu bamuleetera okulaba kuba gwe omuntu wajjanga akulabirira bulungi akwerabiza omulala balinga baana. Okitegedde. Otandika omulabirira omwana amanya ono nno yanfaako. Okitegedde. Kyogamba ab'emyaka gyammwe tebabalabirira. Baliwa. Naye mubawe ssente mulabe batabalabirira. Tubawa balya buli kudduka naawe. Providing n'ebiri enough obutunda obugula omwana abukamula omwana akole ekyo olabe wataabikuwe. Sometimes wamma bano abaami bacomplaininga nti babukamula ng'obalekera n'ez'okulya ne balya mu restaurant. Omulekera n'ez'okulya n'olya mu restaurant ne balya mu restaurant. Owa gino emyaka gyaffe ogireka ssente z'okufumba ali agula mu mayirungi. Mayirungi. Kati ng'oddako oyo omukazi. Abasajja abaagala obbawasa bamanyi kino ekintu wammanga gye bujja mulina otandika okuzaalira ku baana. Oba oyagala okukuwasa jangu omanyi olina ozzaalayo omwana. Mbuze nnyuma olubuto. Nnyuma olubuto. Kati olinga agamba nti olubuto olinga agamba nti olubuto lwa Lwasa lwa Diana Nabatanzi. Omanyoko. Ali Diana Nabatanzi wayinza ofunisa Lwasa olubuto wamu. Yajjange wamuwoomya. Olaba mye yakogga akantu jjukiranga bamukalakata nnyo. N'akogga akantu n'agejja olubuto kati byonna byonna ebyavanga mu Diana. Baalumusibirako. Baalumusibirako lulinga myezi 7. Waba taluzaala alutwale emmanju. Agende atikkule. Waba taluzaale alutwale emmanju alutikkule mu kabuyonjo. Nedda mbu yagambye balina sooka kukolera OS baby shower. Bakola neye n'alyoka asumulukuka. Bwe yagambye. Yagambye. Balina mala kukolera Mulangira Ssuuna ki? Baby shower. Baby shower. Mulangira Ssuuna tali lubuto yontumbi. Tali ki? Ne Lwasa n'alyoka azaala. N'alyoka azaala. Lwasa. Nakigenda balikodi nga yasoose. Mulangira Ssuuna abo abasajja bamulangira Ssuuna nga batobye bannaye mubaleke babawaseeko. Batobye bannange ba myaka ki? Oyo omusajja mukadde alayika alinga mu myaka 70. Bannange kabamuwaseeko. Oli mukazi gwe tomulaba. Bangamba akomba enva. N'ogumu ogulabera. Eyo njaga naawe. Kyogamba nze sigulina. Kyogamba nkomba nva. Tukola ebintu wano omwana obadde omusulula. Kyogamba nkomba nva. Abakazi bavanyuma nga bakuwasiza n'okera n'omufumbira ku magi n'amata mayinza bye manyi. Nemugenda mu ka breakfast awo. Kugambe wali ate ennaku zino bane babigonza mu tekyali bya siri. Ate lwaki oba omufumbira amagi? Ate mwasobola obufumbo. Oba kino ekisanja. No no mwana ono mwana naye kamalo mu. Simala bakanamalako oba bakayise. Fati Sali mukamubulire. Ama ensonga eri eti. Leka mubulire Sali mutaddamu kufumbira abakazi magi. Sali mutaddamu kufumbira abakazi magi. Abafumbire ebirala kuba yo already amagi agalina. Nze wamma Fati amagezi gembawa. Abavubuka bakyalina ezo endowooza yonna gye bali. Mbu ngenda funda omukazi ampase biki bambi mubiveemu mugende mukole mulekerawo okunyooma emirimu. Genda okole oba olina emitwalo egyo gye bagulamu ebikubibwa biki biki. N'omukazi alabirira omusajja aba w'amaanyi. Omukazi alabirira omusajja aba w'amaanyi. Kuma ani asobola okulabirira omusajja? Banno ono. Nze sisirina ne mbwongo bwange nsobola enkya ne mpasa omukazi. Ojja kutulemesa okugenda mu maaso. Olaba abayimbi bonna abantu abasinga basitukidde ku basugaddeya. Okitegedde? Nga gwe okyali mabega. Ng'ate nze nkyali mabega. Era mmawo oba gy'oli eyo nga weetaaga akavubuka byonna mbikola nkalakata byonna ate ndi wa mpisa. So sibiri. Ebyokukomba emmanga nno ebyo byamulangira Ssuuna sijja kukomba nyanfidde olimba. Alina empisa amanyi obufumba anyiga emmere afukamira. Ebyo byali byadde abantu bafumbira ku gaasi. Obufumbo bunyuma. Ng'omukazi akuwasiza. Wayefumbyeko? Nja kulaga ku bifaananyi. Biwooma. Nanti bagamba. Lwakuba takola delivery. Abasajja banyuma. Sokodemu oyimbemu. Nga tebali ku wuwo. Ebinyuma naye bakabasajja banyuma. Nga tebali ku ki? Ku wuwo. Anti oyinza otegeera. Byotugamba ki mukwano kikyaliko. Ngolero ng'osirise nnyo bana bakututakagana n'osirika. Anti yagenze n'agamba mbu yakola ewantu awo. Yagenze mu mboozi y'obufumbo kati yagivudde mu kika yali virgin. Kati alina sirika awulirize akumewo omuti agira anyookamu. Nedda kiri bwe kiti. Abasajja abafumbirwa ba OS be bawasa bannange nze ekyensobola obbagamba abakazi ababawasa abo baba bamaliridde nga bo beewaddeyo okukola buli kye mwagala. Kwegamba ng'ali awo kikazi kyo okubira w'oyagalidde buli kimu ky'oyagala kwegamba abakazi leka babawasa kiri okke nze nkiwagira. Anti ye musajja kuba kye yatondebwa okuba. Alabayo eno omusajja ng'asobola okulabirira omukazi okumala ebbanga nga yamuteeka ewe emyaka negigwa kati ye omukazi wakikola okiba ky'amaanyi. Anti eriyo n'abakazi abakozi abakulanga abasajja nga ye asobola okulwana ennaku zino abakazi be bamaama bataata. Kati gwe njagala olabe njagala ebiseera ebisinga eno sizoni kati eriwo buli mukazi n'omwana we buli mukazi essaawa za kakati buli azaala mu musajja omukazi yasigaza n'omwana we yamenyeka n'omwana we yamusomesa yaki naye nga taata we gy'ali kitegeeza kati abakazi b'amaanyi. Obadde okimanyi. Edda ennyo bagambanga nti abakazi bangi abasajja bakula naye kati byakyukamu kirabika. Ero balita sasa ntoko tujja balekanga mwaka sigenda ngakola. Naye kati anti bagamba ebintu bikolebwa abasajja n'abakazi osanga omumadamu ko singa afande n'akuba omusajja agyeke. Kati kugamba mwebale okutwagala tubagala nnyo ne badde sasa ntoko. Ebyo bitoba bivaayo naye bijjeeyo. Saturday bye. Yazuura bino mu myaka mu bisanja bisatu yazuura bino nti awo okutte wafu ate wajja wano mulanga abatasaaga zino channel zolaba ez'abadokita n'abamu abalangirako obulango batya.